zirimo byobufuzi kakubira mabya bufuzi so tumetubanga sho twalikoze naigwa ne tugenda kugamba tewali nsonga kubanga tewali ubatuvuna naye ebintu bingi ebitandisa okuyitungana nti ate nkyale twajemedde ekigendo lya gavumenti ya president ekiragiro kya president ekyokubanga tetera kufuluma ggwanga liri naye ngera tugenda tukira mu nyumba mr president alina kimono tuli bayimbi bwe baggalira tetulina kyetukola twagenze kunonesa okweyiya kusobola tukuza obuvunanyizibwa bwaffe naye nga mu nsonga eyo twagala kutuyamba just okubeeka mu bubeerewo kubanga tetuli bamenyi b'amateeka naye the president